kulira muntu adamu kwogera mu accident. Mira taina bitundu byebyo munda banange. Emotoka nekuba nekubete ente omutwe. Ekifuba nekimalawo nejjamu ensigo. Nerekawo amagulu. Nasala ekisambi nekimalawo. Nokuba nze nafunye n'okweraliikirira. Neŋŋamba oba gavumenti kino ekintu ekiinamu omukono ng'abaana babatteemanyi. Kuba bannange emirambo egiri ku kisaawe egituuka buli kaseera buli ssaawa buli ddakiika. Oyinza okuba emiranga ku kisaawe n'okoowa. Noli kukabira wo n'okabira ggwanga. Bannange mire bamedi ku accidenti, mire kafuna accidenti, mire mbukebedde, mire wa bitundu yenna. Kuba oganisize munda tesiriimu. Ebitundu byennyini ebya paati singayo omuntu batuwadde wa bitundu. Ne tulina lipooti ya dokita. Yes, yeah, indicating the Pocatono was accident. Nagamba, it was truck accident only. No postmortem, no what? Chechimbalizo mongerayo. Nganange nabadde ngenda. Naye kutyagudde ku muganda wange emmire sisobola. Nyiikira buli muntu yenna agamba nti mmire yafudde accident. Okusingira ddala. Ababa kampuni ya Dream Connect. Babayo ne bakakasa. Bannange gavumenti eno. Gavumenti eno. Njagala tufuna obwenkanya ku mmire. Mwenenda kulwanirira omwana akyali omulamu ng'ali ku kyeyo. Genda kulwanirira abakadama. Nga sinzira ku muganda wange mmire. Meseji ya Calvin Kayanja. Muyinza okunnyambako okugoberera. Omwami oyo kye yayogera. Yagamba ogwabwe gwakutwala butwazi baana. Era tewabaawo alowooza nti omwana bamutwala bo balina obudde bw'omulondoola. Bwe mba muwaayidde akatambi nakasevinga. Nga yeyogera yagamba bo ogwabwe gwakutwala. Nze gavumenti ngitaddeko amaaso mangi. Bannayuganda munnyambeko. Okussa amaaso ku gavumenti tulabe ensonga ya namazzi bw'egenda okutambula. Tulyoke tumanye nti gavumenti erina mukono mu kintu kino. Kuba nze nafunye n'okweraliikirira. Ku gavumenti yaffe eya Uganda eremereddwa okufunira abavubuka emirimu ate gye bagenze okuyiiya ate era gavumenti n'etafaayo abantu baffe ne battibwa mu ngeri ey'ekyeyonoonere. Singa tekubadde kulwana nnyo omulambo guno gwandibadde tegudda Uganda. Naye tubakakasa tugenda kwakyo n'ekisoboka ng'abakulembeze okulaba ntufuna ekyokuddamu lwaki omwana yafiira e Misiri.